Okay, alright, mbandiliza hava njava ni vasewo Swahili Rusani ya bandu badinangi. Eche misana gwe alimu chibuga Kampala, echo kudamu chilichimu Swahili Rusani ya ngabasangi wawo buziga opposite shero. Swahili Rusani ya badino okuva ku breakfast, lunch, nedina 24/7. Eche misana chivi. Wobulungi nyono belanga ochifuna customer care live on stage. Maria Furo ku Christmas eno kuyingira omutwalo gumu VIP mitwalo ebiri. Ate banafe abe gundi New Club Obligato ronga abiri mukaga okuyingira zigenda kubera mitwalo ebiri VIP mitwalo ena nana Hotel Luka ya mutwalo ne mitwalo ebiri ne Eden City mitia nange nakuzo mwezi rumu okuyingira ya ugujja kwa mutwalo ne VIP mitwalo ebiri. Antandise bwenti shaluo gambotia suzu review mikwano jange mwena tutandise ka customer cafe mukulike mu weekend yabadde mpamvu nyonyini daladala naye mwe mukulikire yo daladala kakati bino ebintu tubimanyi bino ebizibu tubimanyi abantu bangi tubifuna wabula ngenda kutandika ne mwana muwala mvanunji mvanunji atandise okubanga yejjusa mvanunji agamba samanya mvanunji agamba na yisa bubi nnyo kimera mvanunji agamba sali nzeka mvanunji agamba mama yankola bubi teyandibadde mama okubanga yajja nanyononera obulamu mvanunji agamba simanyi ngeri gye nnyinza kutegeeza mu kimera simanyi ngeri ki kimera gyagenda kundabamu simanyi ngeri ki kimera gyantwalamu mu butuufu nanyiza nnyo kimera mu butuufu kimera abadde muntu ene waka mama ze jukira mama wa kimera babadde banyumya n'omukyalo linakugamba ebintu byonna kimera saawa eno mama amugamba ku nsonga ezo kimera naye namwagadde nyengeri gya handolinzemu ensonga mu butuufu kimera ensonga ze handolinze kintu kikulu nnyo despite everything kimera ensonga ze handolinze kintu kikulu atya kimera ensonga zino yagambye mama ti mama munange mvanunji nze buli kimu nakimugambye namugamba naye tewapapye namugamba mama kyabadde kiseera kituuse mvanunji tumubulire bulijjo byayagala okumanya mama we kasaya gano bimubulira nze ndabimugambye mumuleke ajja kuba bulungi mumuleke afafaagane n'amazima ge mumuleke gamusiireyo yanamanya nekinzijukiza nti ebiseera ebisinga however bitter the truth is it shall always be the truth nti amazima nebwoge kwekootya amazima nebwoga kwekootya gajja kufindinga we egenda okubanga ate ekutuuka ko so you cannot run away from the truth kanchidemo you cannot run away from the truth nebwolikorootya tolikeera kumakya nodduka mazima era ojja fundikira ng'ogadduse naye ng'era okomyewo gye gali kati olwamaze mama yanyumidde nnyo byonna olwawedde mama kugamba kimera kakati kituufu mvanunji omubuulidde amazima naye akaana kali ka sofi kali katya wetwavuddeyo wetwogerera mvanunji takyalina tulo mvanunji takyasobola kwebaka mvanunji ensi emufuukidde ekirala kakati waliwo omukyala ono senga geetu mukyala Fredo bannenge wulira katemba wuna atandise senga geetu ye mukyala Fredo senga geetu ayise akawala kano ketujjukira akali mu bakukuna akali mu bakibanda kakati mbu kambuze omukyala how far can you go to fight for your man kubanga senga kyatulaga senga geetu jukira anagi God forbid, I cannot reach this extent. Hade siganje na yenda, but sometimes okulumba mchala munoru wa musajja. Nga siye ye kwa na chidingo okulumba musajja munoru wa mukazi. You know, wabawe bintu imu mwana nga ogenda bihandolinga chintu chikuru. Nga engeri jo bihandolinga muye gendo kufuru muntu wa wenja uro. Kanchidemu.
abantu abamu ngeri je muhandolinga mu issues yebaletera okuba nti mulabibwawo nga abantu oba abamu okubanga mukubwamu ebituli kiva ku ngeri gyoba ohandolinzeemu ebintu kati nno senga getu kachanga yepanka yafunye ya kajujulu akajujulu cheka mukora akajja mutabula jachiulira jukira kana akawala katutegeda akawala kali na Freddy wabula akawala sikangu nesenga getu agamba gwe na kwetolola da bichi kati akawala lebaka gambe na kone kaita Fredo nekamugamba gamba mukazi wota damu kummanyira taluoza anti ndibulyo buwala wala mugambe mwesobolera wanfuna kukuwa mirembe katinole cho gamba mukazi wa manye na kuye amanye myaka jaji wechitiba nanaye bwana buwala nabonno bwefu ule kirala sobo katika nolo kuba kafuna chance sharinga Fredi katika tanisato kumanyira mukazi omukuru naye atebanete tunenyaka waraka no kumanyira mukazi wa Fredi mukazi wa Fredi ye yabitandise yetaye mu mazina genchima yesawa emikira gitandika okubanga jimukona ya namanya banange enchima mbi aya so binobe nabi kuwa cha kuiga gwo muchara aliye yo don't be overstressed up tulabe ebintu byabigenda kubanga bigwera wa Freda mugamba nti ngenda kudilinga ne muchara wange gwe mundekere nzodi mwesobolera nze mutegera era banange bula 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 mama unyatada ati Fredo yesawa nawe oto kaka tugenda okutuuka eno ne Fredo na ye ewaka alabika kisajja sajja Fredo na ye alabika ewaka kifua mpa bamwesobolera Fredo mukazi amugamba bunda don't say anything tewali kyogenda kunkola kyekukwatako kyekukakatako okubanga ondabirira saagadde onkyuse saagadde weekyuse buno buvunaanyizibwa bwo ssebo tomanyira gamba bakazi bo bamanye ne mubutufu kyovola abange yadala omuntu afuna stress n'agweri n'afa nagabi waliwo abantu abatinkule ebintu batagenda kusobola kati getu otinkule essimu y'omusajja onoonyaki olusa abantu amumana mamweretera stress abakyala abamu mu abafumbo mamweretera stress mu maka kati mubutufu laba getu senga getu w'obitunuulira yeyeretedde ebizibu mu bufumbo bwalimu bigenda kubanga bigwa subscribe nga like nga comment nga te o sharing njagala okujjukiza nti customer care live on stage bye byo ebisinga bokakume atakumira mpeera.